Nkwaniriza nate gwe mukwano gwaffe atugoberera era nga nkujukiza nti subscribe updates meeting ey'enjawulo yakoleddwa mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo nga omukulembeze w'eggwanga yagenze maaso n'okuba nga atuuza meeting ne ba ministers mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo nga bano bagenze maaso n'okwogera ku nsonga ez'enjawulo okuli ensonga z'omwaka guno omupya, ensonga z'ekigenda maaso mu Eastern Democratic Republic of Congo awamu n'ensonga eza General Ekenge eyavuddeyo n'ayogera ebigambo ebyatiisiza bannansi nga ebigambo ebya General Ekenge byabadde nga bigambo si birungi nga ebigambo bino byabaddemu okwawulamu mawanga awamu n'okusosola mu bantu. Wakati meeting eno eyagenze maaso n'okuba nga ebeerawo omwaka guno nga gwakatandika mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo bagenze maaso n'okuba nga boogera ku nsonga ez'enjawulo okusinziira ku katambi kano ke tugenda okuba nga tubazanyira. Des rigueurs du résultat, en veillant scrupuleusement à l'achèvement effectif des objectifs assignés au gouvernement, qu'ils soient en cours d'exécution ou non encore réalisés. Le président de la République a insisté à cet égard, sans être exhaustif, sur l'impérieuse nécessité d'accélérer la mise en œuvre effective de la première phase du programme de développement local de 145 territoires, ainsi que des autres projets structurants à fort impact socio-économique, notamment dans les secteurs des infrastructures, de l'agriculture, de la fonction publique, des finances publiques, des transports, de l'économie nationale, des hydrocarbures, de mines, de l'identification de la population et bien d'autres, considérés comme leviers prioritaires et de transformation économique et sociale. Ces projets constituent des engagements solennels de l'État envers le peuple congolais et doivent à ce titre être conduits avec célérité, transparence, efficacité et un sens élevé de l'intérêt général. Par ailleurs, le gouvernement est exhorté à renforcer la coordination interministérielle, à lever sans délai les goulots d'étranglement administratifs et financiers, à bannir tout égo individuel et à inscrire son action dans une logique permanente d'ensemble de redevabilité, tant vis-à-vis des institutions que des citoyens. Chaque membre du gouvernement est ainsi tenu de produire, dans le strict respect des feuilles de route sectorielles qui lui sont assignées, des résultats concrets, mesurables et vérifiables, traduits. À cet égard, il a suivi avec une attention particulière la récente sortie médiatique du porte-parole des Forces armées de la République démocratique du Congo, diffusée sur la chaîne nationale, au cours de laquelle des propos à caractère méprisant et stigmatisant ont été tenus à l'endroit des femmes de la communauté Tutsi. Le président de la République a déploré vivement cette dérive de langage qui ne reflète ni les valeurs républicaines, ni l'éthique de responsabilité, ni à la hauteur de vue attendue de toute prise de parole officielle, a fortiori lorsqu'elle émane d'un membre d'une institution aussi sensible et stratégique que l'armée nationale. Mu meeting eyakoleddwa mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo nga muno mwabaddemu President w'eggwanga lino erya DRC, His Excellency President Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo awamu ne ba ministers ab'enjawulo bagenze maaso n'okuba nga boogera ku nsonga ez'enjawulo nga kuno kwe kwabadde ensonga eya General Sylvain Ekenge gye buvuddeko eyavaayo n'agenda maaso n'okukozesa ebigambo ebitali birungi ku television. General Ekenge eyagenda maaso n'okuba nga ayogera ebigambo ebisosola mu mawanga naddala abakyala abatuusi abali mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo. Era bwe twogerera mu meeting eno eyabaddewo bagenze maaso n'okuba nga nate bamuwa ebibonerezo ebitali ebyangu oluvannyuma lw'okuba nga amagye g'eggwanga aga FARDC
gagenda maaso n'okubanga gamwegaana era ne geegaana ebikolwa eby'omwogezi ono ow'amagye General Sylvain Ekenge. Omukulu ono General Sylvain Ekenge yagenda maaso n'okubanga ayogera ebigambo ebitaali birungi, yasiiga ekifaananyi ekibi eri abakyala abamu ab'eggwanga erimu. Era omukulu Sylvain Ekenge yagenda maaso n'okubanga ayogera ebigambo ebyasiiga ekifaananyi ekibi amagye g'eggwanga aga FARDC mu ggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. Oluvannyuma lw'okubanga akulira amagye mu ggwanga erya DRC yagenda maaso n'okubanga avumirira ebikolwa oba ebigambo eby'omukulu ono General Sylvain Ekenge bye yayogera ku television ng'agenda maaso n'okubanga asosola abakyala ab'ekikula ekimu mu Democratic Republic of Congo. Omukulu Sylvain Ekenge bwe yali ku National Television emanyikiddwa nga Radio Television Nationale Congolaise RTNC ng'ennaku z'omwezi 27 Desemba 2025. Sylvain Ekenge yagenda maaso n'okubanga ayogera ebigambo ebyawula mu mawanga, ebigambo ebisosola. Omukulu yagenda maaso n'okubanga agamba nti okuwasa omukyalo omutuusi oba okoze ensobe ennene, era omukulu yagenda maaso n'okubanga alabula abantu n'abagamba nti beegendereze. Kakati kino kyayongera maaso n'okubanga kisiiga ekifaananyi ekibi naddala abo abagenda maaso n'okubanga battibwa mu ggwanga erya Rwanda mu biseera bya genocide. Kakati kino kyagenze maaso n'okubanga nakyo kyongera okusiiga ekifaananyi ekibi amagye g'eggwanga erya DRC. Era abakulu mu magye bavuddeyo ne beegaana enjogera y'omwogezi w'amagye Sylvain Ekenge. Era kigambibwa nti omukulu ono bwe twogerera ye yafunye dda ebibonerezo eby'okubanga yeeyisiza mu ngeri etali nnungi naddala ey'okusosola mu mawanga. Tujjukira bulungi nti eggwanga erya Rwanda n'eggwanga erya Democratic Republic of Congo bakyagenda maaso n'okubanga balwanagana nga waliwo obutabanguko mu Eastern DRC wakati w'ekibinja ekya 23 nga kigambibwa nti kiwagirwa eggwanga erya Rwanda ate n'ebibinja ebyabayeekera ebirala ebyenjawulo ebiwagirwa gavumenti y'eggwanga erya DRC nga kigambibwa nti obutabanguko bwo bukyagenda maaso awamu n'okulwanagana. Tujjukira bulungi nti omwaka oguwedde Desemba nga yakatandika, amawanga gano abiri gagenda maaso n'okubanga gasayininga endagaano ey'emirembe Washington DC Agreement. Era abakulembeze b'amawanga gano baali wamu ne President Donald Trump nga basayininga endagaano ey'emirembe. Wabula oluvannyuma ekibuga ekya Uvira kyagenda maaso n'okubanga ate kiwambibwa ekibinja ekya 23. Ekintu kyayongera okulaga ekifaananyi ekirala nti abakulu bano ab'ekibinja ekya AFC M23 tebagoberera ndagaano eyasayiningibwa Washington DC. Era abakulembeze mu Amerika baavaayo mu busungu bungi ne bagamba nti okutyobola agreement obuta following agreement eno bajja kubanga bateeka ebibonerezo ebikakali ku ggwanga erya Rwanda. Kakati amawanga gano abiri gakyagenda maaso n'okubanga gafunamu obutakkaanya naddala okulwanagana n'okubanga buli omu avunaana munne okubanga awagira ebibinja ebitabangula amawanga gano. Kakati General Sylvain Ekenge ono nga mwogezi w'amagye g'eggwanga erya DRC aga FARDC yavuddeyo gye buvuddeko n'ayongera okubanga nate ayongera okubanga asiiga ekifaananyi ekibi amagye. Kakati amagye gano gavuddeyo ne gamwegaana ne gagamba nti bavumiridde ebikolwa oba ebigambo bya Major General Sylvain Ekenge. Era bano ne bagamba nti bo babyegaana. Era bano bagenze maaso n'okubanga bagamba nti President Felix Tshisekedi ye mukulembeze akubeera aw'ekitiibwa ennyo n'amawanga. Era
abakulu bano bavuddeyo ne bagamba nti President Felix Tshisekedi tawagira abantu basosola mu mawanga. Mu miitingi eyabaddewo omwaka guno nga gutandika, President Felix Tshisekedi ne baministers bagenze maaso n'okubanga boogera ku nsonga ez'enjawulo, nga kuno kwe kuli n'ensonga ey'omukulu General Ekenge n'ebigambo bye yayogera ebyasiga ekifaananyi ekibi amagye ag'eggwanga erya Democratic Republic of Congo staging.